إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Matendo konna malungi era amajjuvuga Allahu azza wa jalla oyo nannyini buyinza era nannyini busobozi ku buli nsonga tumutendeeza ntumusuuta n'amatendo ge amalungi era amajjuvu tumwanjagira okusaasira n'emirembe ku mubaka we Muhammadin sallallahu alayhi wasallama oyo gwe yatutumira nga kyakusaasira eri ebitonde byonna tumwanjagira atutaasa omubi sitaani atulabankanya okutujja ku mulamwa baddu ba Allah bulungi abakkiriza tugenda maaso n'omusomo gwaffe ogukwatagana ku bivunaanwa wakati w'ab'emikwano nga tuzze tutunuulira ab'emikwano abakkiriza omuntu okubeera n'ab'emikwano abakkiriza abaffe bamuyamba ki. Tulabye ebintu bingi nga omuddu bw'abeera alina mukwano gwe oba emikwano gye nga bakkiriza bamuyamba ku duniya, bamuyamba mu bulwadde, bamuyamba mu kaseera ak'okuva ku nsi, bamuyamba mu kumuziika, bamuyamba mu kumusabira, ate ne ku lunaku lw'enkomerero bagenda kubeera nga bamuyamba. Kati ku mulundi guno biidhinillah twagala tutunuulire abaffe omuddu bw'abeera n'emikwano emyonoonefu. Abaffe emikwano gino emyonoonefu giyina kye giyinza omugasa oba. Sheekh agamba nti amma sahibu tarih, amma sahibu lfasiq, amma qarinu su'i, agamba nti omuntu okubeera n'ab'emikwano aboonoonefu, omuntu okubeera ne mukwano gwe nga nfanfeewe muwonoonefu, fa innahu yadhurru sahibahu fi dduniya, omuddu ono abeera akosa, abeera akosebwa n'omukwano guno. Amakulu ono mukwano gwe omwononefu abeera amukosa kuno ku dduniya. Wa inda almauti, ne mu kaseera ak'okufa abeera amukosa. Wa baada almauti, n'oluvannyuma lw'okufa era abeera amukosa. Wa yawma alqiyama, ne ku lunaku lw'enkomerero omuddu ono abeera amukosa. Amma fi dduniya, wabula nnaate ku dduniya wano omuddu ono emikwano gino gye yeesembereza egy'abantu aboonoonefu gimukosa kiwanvu. Sheekh abuuza wano ebibuuzo eby'enjawulo. Kam min insan dakhana bisababi qarini su'i, bameka mu b'emikwano abanywa taaba naye nga taaba ono bamunywa lwaki? Lwakuba babadde n'emikwano gyabwe aboonoonefu. Ebiseera ebisinga obungi buli lw'owangaala n'omuntu nga mwonoonefu
oyagala toyagala oyiga emizeeye era na bwe kityo bw'owangala n'omuntu ng'omuntu ono mulongoofu oyagala toyagala omuddu ono mulongoofu omuyigako empisa ennungi era omuganyulwamu. Nolwekyo Sheekh abuuza kam min insan bameka mu bantu dakhana bisababi qarini suu'i bayiga okufuuwa taaba lwaki anti lw'abantu bawangala nabo taaba ali haramu naye olw'okuba omuntu ono alina mukwano gw'enfanfe omuddu ono aba takyawuliramu bwe n'owangala n'omuntu omukyamu ogenda oadaputinga mpola embeera ze. Bw'owangala n'omunywa taaba oyagala toyagala wano ku ntandikwa taaba ono abeera akuwunyira bubi era ng'owulira ekivundu ekimuva mu kamwa era omugambako ti owaye taaba ono kati olw'okuba mukwano gwo ng'obirekeraawo bw'otyo nga mugenderera ekivaamu ng'ekivundu kino tokyakiwulira omubiri gwo omutima gwo gugenze gumanyiira omukka guno ogwataaba ekivaamu ng'akutuma nti owaye mpeereza kutaaba wangaawo duli wali tosobola naye kati olw'okuba omutima gugenze gwonooneka ng'omumuweereza ekivaamu nkolerezaako ekivaamu fuuwako naawe gezaako gw'olabe ekivaamu nga naawe ofuuka munywi wa taaba ekyo yagala gaana bwe kityo bwe kibeera. Batono nnyo abawona endwadde eyo ne batayiga kufuuwa taaba nga mikwano gyabwe bafuuyi ba taaba. Sheekh abuuza kam min insanin zana bisababi karini suu'i bameka mu bantu nga bagwa mu bwenzi naye nga obwenzi buno abuguddemu lwa mukwano gwe oli nfanfe omwonoonefu owaye mperekeraako wano andi mukwano gwe ayina emmotoka ate naawe oyagala okunyumirwa effuta owaye mperekeraako wano owaye waliwo wano ninawo wano akawala wano kennafunye mperekeraako ng'omuwerekera tosobodde mugamba nti ittaqillah. Allahu azza wa jalla yagamba mu Qur'ani nti wala takrabu zina, yagamba wala takrabu zina, temusembereranga obwenzi. Teyagamba nti no wala tazinu nti temwendanga, yagamba nti temusembereranga obwenzi kuba oyagala toyagala bw'onoosembera obwenzi sitaani ejja kukuba endobo tojja kukyagala. Onoogenda okudda engulu bw'oti ng'enkoona eri ku ttaka ng'edda wali ku bbali ng'ekusekerera ng'egamba owaye okoze eki oyenze inni bari'un minka inni akhaafu Allah ng'edda wali ebbali ng'egamba nti nze nkwesambye munnange nkwesambye inni akhaafu Allah nze ntya Allah naye ng'ate yeekufuuyiridde n'ekusuulamu ebyo byonna. Wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabira. Allah subhanahu wa ta'ala yatugaana okusembeera obwenzi naye olw'okuba weesibye ku mikwano emyonoonefu ebibi ebivaamu. Kati mukwano gw'onfanfe akutadde mu mmotoka akuvuze mugenze w'akawala akawala be kagenda okuvaayo kajja ne munne waako gundi tonswaza oyo azze ne munne tonswaza beera omusajja naawe ani agenda okukuloopa nga naawe birowoozo bitandika anti akaana kawala kazze kakubye minisikaati kaleeze ebbeere liringa ttutu subhanallah ng'okyalina ky'olaba nedda. Sheekh abuuza kam min insanin taruka as-salaa wa intakasa ala ummi rasihi bisababi karini suu'i. Allahu akbar. Bameka mu b'emikwano abaleka esswala nga ki ekimuviiriddeko okuleka esswala? Mukwano gw'enfanfe.
mukwano gwe nfanfe. Mukwano gwe nfanfe yamuviiriddeko okuleka esswala. Tafuddeeyo. Naye ng'esswala obukulu bwayo nga bwe tubumanyi, mpagi ya kubiri. Basahaba bagamba nti tulinaayo kye tumanyi omuntu nga bwe yabanga akikoze nga tumukonsidalinga okuba nti naakaafuwadde. Nabbi sasama n'ayogera hadisi etiise nnyo. Enjawulo wakati waffe ne shiriki n'obukafiiri, as-swala man tarakaha fakad kafara. Esswala enaagireka abeera akaafuwadde. Ebyo twabinnyonnyola mu misomo gyaffe egy'esswala ne tulaga obuzibu omuddu bw'abeera ayolekedde kasita aleka esswala. Bannange, esswala si kyakuzannya. Ozannyira ku kirala, naye esswala olw'okuba mukwano gwo, subhanallah, bannange, abantu tebasaala, tebalina na kye bawuliramu, ate be gutuuka ku Bawarabu, subhanallah. Nze emirimu gyange mpangaala nnyo n'Abawarabu, abava e Saudi, abava e Katari, abava Imarati, naye olwawo okuwulira Omuwarabu ng'agamba munne nti tugende tusaale, n'osiiba nabo ne bayingira mu meeting, bayingiramu eno bayingiramu eri, n'ogenda n'osala, naye n'otawulirako mu kunyumya kwabwe nti tugende tusaale, wabula tugenda kulyawo emmere, tugenda kukola wakino. Naye ebyesswala tebiriimu. Ye buti yabwe banaasaala nga n'ekintu ekitone ennyo, salaamu, obusalaamu, okugamba munne nti assalaamu alaikum, nakyo tebakikola. Bakopye omukafiri ne badda ne mukati. Tuwanjagira Allahu azza wa jalla atutaase, naye nga esswala abantu bagifuula ekyokuzannyisa. N'olwekyo omuntu abeera ne mukwano gwe, nga mukwano gwe nfanfe, n'aba ng'amuviiriddeko okuleka esswala. Naye nno munnange, mukwano gwono togenda genda naye mu kabuli. Kabuli ogenda kugendayo buwomu. Ebibuuzo ogenda kubifeesinga buwomu. Naye agenda kugenda mu kabuli yiye. Nas'alullaha al-afiyata wassalaama. Baddu ba Allah bulungi abakkiriza. Kuba mwakafaananyi. Ebibuuzo bingi sheeke byabuuza wano. Naye sooka ofumiitirizeku ebyo ebibuuzo bisatu byokka. Kam min insan dakhana bisababi karini su'i, bameka bayiga okufuuwa taaba ng'ayigidde ku mukwano gwono omwononefu. Kam min insan zana bisababi karini su'i, bameka mu bantu abenda, naye ng'okwenda kuvudde ku ki? Ku mukwano ono omubi, omuvundu, nga yakuviiriddeko okwenda. Jukira bulungi muganda wange w'ekitiibwa, bw'akyazannyira ku kwenda. Allahu azza wa jalla yagamba mu Qur'an nti walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa la yazinun. Olida, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, era naabo abatakoowola abatasaba mu kugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu azza wa jalla nga tebamugattako, kukoowoola mizimu, kukoowoola misambwa, kusaba bajjajja, tebamugattako. Bwe baba nga balina kye beetaaga balaajaniraani omulezi waabwe omu yekka bw'ati, Allahu azza wa jalla. Wala yaqtuluuna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, era tebatta na mwoyo, tebatta muntu okuggyako oyo obusiraamu gwe bukkiriza okutta. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba man baddala diinahu faqtuluuhu, oyo aba akyusiza eddiini ye avudde mu busiraamu mumutte. Bwe mumugamba n'alema mumutte. Asse munne mumutte mu bulumbaganyi, asse munne mu bulyazaamaanyi mu bulumbaganyi mumutte. Naye abantu bano Allahu azza wa jalla bayogerako wano, tebakola shiriki, tebatta bantu. Ekyonono ekyokusatu kyayogerako kyekiruwa? Wala yaznuuna, era n'okwenda terenda. Tolabanga okwenda kinene nnyo
Allah azza wa jalla okuba nti akigasse ku shiriki n'okutta omuntu. Wulira agambye waman yafalu dhalika yalqa athama, oyo naakola ebyo nga bw'abimenye yalqa athama, agenda kusanga ebyonoono bye, agenda kubisanga, agenda kusinkana ebyonoono bye nga bimulinze, n'olwekyo agenda kubonerezebwa. Mwaya eddako n'agamba nti yudhaafu lahu al-adhabu yawma al-qiyamah wa yakhuludu fihi muhana, ebibonerezo byabwe bigenda kukubisibwamu ku lunaku lw'okuyimirira mu maaso ga Allah, ku lunaku lw'enkomerero ebibonerezo byabwe bigenda kukubisibwamu. Wa yakhuludu fihi muhana, era muliro eyo bagenda kubeeramu nga baswalukuse, nga bali mu mbeera ey'okunyoomebwa okw'ekika ekya waggulu. Kati gwe genda maaso n'okwenda, genda maaso n'okwenda. La yazini zan hina yazin wa huwa mu'min. Nabbi sasa watu bwagamba titasobola kwenda omwenzi mu kaseera awo waabeera yendera n'asigala nga mukkiriza. Kigambibwa nti buli lw'oyenda obukkiriza nga bukugibwamu nga buwanikibwa mu bbanga bwe buti. Imaani obeera toyina mu kaseera awo w'oyendera, kakati nno bakubiraawo essasi ng'oli mu kikolwa ekyokwenda, ogenze naki? Imaani anti baagikuggyeemu. Subhanallah. Tusaba Allah tutaase bannange, naye nga emikwano emibi gigenda tutuusa awazo. Emikwano emibi gigenda kututuusa awazo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Muganda ngo Muislamu, werabidde hadisi ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam twagisoma ku ntandikwa y'omusomo guno nga tutandika tuggulawo omusomo gwasookera ddala haqqu suhba. Ku ntandikwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba mathalul jalisi as-salih, ekyokulabirako ky'omuntu atuula n'abantu abalongoofu, wal jalisi as-sawi, n'oyo atuula n'abantu aboonoonefu, kahamilil miski, afaanananga omuntu nannyini kubeera na kawoowo oba nannyini kutunda buwoowo, wanaafikhil kiiri, ekyokulabirako eky'omuntu atuula n'abantu abalongoofu nga mikwano gyo balongoofu, ekyokulabirako Nabbi sallallahu alaihi wasallam kyakubira kibanga bw'onootuula n'abantu abatunda akawoowo. Ate ekyokulabirako wal jalisi as-sawi, okutuula n'omuntu omwonoonefu mukwano gwo nga nfanfeewo mwonoonefu, kifaanana nga bw'olaba naafikhil kiiri, omuweesi. Agamba nti fahamilul miski, ono omutunzi w'akawoowo, imma an yuhdhiyaka wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Owulira, omutunzi w'akawoowo ono imma ajja kukusiigako kawoowo oba ajja kukuguza kawoowo kano. Kale ebyo byonna tobifunye era tosobola kuvaawo okugyawo ng'ofunyeewo akawoowo akalungi, amakulu nga naawe akawoowo kano kakusammukiddeko era ovaawo naawe owunya ki? Owunya kawoowo. Wanaafikhul kiiri, ate nno omuweesi ono imma an yuhrika thiyabaka, buli lwanaakuma omuvubo ogwe guno omuliro guno gujja kuvaako ensasi zisammuke, zijja kuleeta obutulituli mu ngoye zo. Wa imma an tajida rihan khabitha, kale ekyo bw'onooba okiwonye ojja kuvaawo nga wenna ottunka evvumbe, ojja kuvaawo ng'ottunka evvumbe. Ebyo byonna biva ku ki? Ekyokulabirako ekyo Nabbi sallallahu alaihi wasallam kyatukubira ky'eky'omuntu omwonoonefu n'omuntu omulongoofu. Bw'onoowangala n'abantu abalongoofu, oyagala toyagala, ojja kubayigako obulungi,
ono mukwano gw'omulongoofu bw'anaakulaba ng'otandise okunywa taaba oba bw'anaakusanga nga mwagenda okwanagana ng'oli mufuuyi wa taaba tajja kuganya, ajja kubeerako oba si ekyo ajja kukukyawa, oba si ekyo ajja kukukyawa. Lwaki? Anti ofuuwa taaba talina geeriraanyisa abantu boonoonefu, kuba okufuuwa taaba bwonoonefu, okufuuwa taaba bwonoonefu. Ekiseera ekyokusala bwe kinaatuuka ajja kugamba waayi jja tugende tusaale. Ojja kubeera occupied n'okukola emirimu gy'eddiini. Ajja kujjukiza nti mande tulina okusiiba, owaayi nkya lwakuna onoosiiba, ng'atandika kubulira bulungi buli mu kusiiba nnaku za sunna. Owaayi waliwo eddalasa nno ku muzikiti ku lw'omukaaga, jja tugende tusome. Ensonyi nga zikkwata tolina bwogaana ng'ogenda otuuka mu ddalasa ng'otandika okuwoomerwa, olaba bwoganyuddwa mu mukwano ono omulungi. So nga ate mukwano gw'omwononefu yajja kuba akutwala mu bya bwononefu ng'era bwe tulabye, akutwala mu bwenzi, akuyigiriza kunywa taaba, emboozi ze mubeeramu zaakugeya, ajja kutwala mu kkuba bicupuli n'ebirala bingi. Oganyuddwa ki? Nothing. Nolwekyo twewala emikwano emibi. Sheekh abuuza kam min insanatin mutahajjibatin tarakat hijabaha. Bameka mu bakyala kam min insanat mutahajjibatin tarakat hijabaha. Bameka mu bakyala nga baali beebikkirira naye olw'okuba alina emikwano emifu n'asuula eri hijabu. Gundi naawe otuswaza, gwe tolaba, gwe tunuulira naawe kati olwagenda tutya mu kifo ekyo ng'obisse omutwe bw'oti, akatambaala kaggyeko naawe obw'olumu, tumale okumaliriza ddiiru eno. Tebajja kuwa mulimu nno munnange nga weebikkiridde. Anti munnange seeka baŋŋamba nti tebasobola kumpa mulimu nga neebikkirira, n'olwekyo bwe mba nzija okukola nina okubijjako. Subhanallah, ogwo omulimu gubeera haramu era olina guleka. Ebyo byonna biva ku ki? Biva ku kuba nti nno tetulina bwesigwa mu Allahu azza wa jalla. Ntera nnyo okujjukiza aya eno kuba nze nkolera waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Nze nkolera big time. Oyo yenna abaatidde Allahu azza wa jalla yaj'al lahu makhraja, amuterawo obufulumiro mu buli nsonga. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, n'amugabirira mu ngeri gy'atayinza na kumanya. Ebinyonyi birimawa bipakasaawa, naye eriyo olunaku lwe luziba nga tebiridde, kifuluma ku makya ne kibuuka ne kigenda ne kikomawo mu kisu kyakyo ng'ekisakiro kijjudde. Kirimawa? Ani akigabirira? Huwa ar-Razzaq dhul quwwati al-matin. Allah subhanahu wa ta'ala ye mugabirizi waffe era ye nannyini maanyi. Nolwekyo tomuzannyirako, mwesigamire ajja kumalira. Waman yatawakkalu ala Allah fahuwa hasbuhu. Oyo yenna yesigamira Allah, oyagala toyagala Allah amumalira. Ate jjukira Nabbi sasama yatugamba dda nti oyo aleka ekintu kyonna nga kirese kulwa Allah mu buli ngeri yonna, Allah akimuwa mu ngeri endala ate esingawo n'obulungi. Kam min insanati mutahajjibatin tarakta hijabaha wa tabarrujati bisababi karinati su'i. Omukyala ono n'aleka hijabu lwa mukwano gwe omubi. Hijabu n'agireka lwa mukwano gwe omubi. Kati ofunirawa muganda wange? Tewali. Nolwekyo twewala emikwano emibi. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugaana okukwana emikwano emibi. La tusahibu illa mu'minan, tukwananga omukwano okujjako nga mukkiriza.
wala yakulu ta'amaka illa taqiyu. Talyanga ne kummereyo okujjako nga mutya Katonda. Talyanga ne kummereyo okujjako nga mutya Katonda. La tusahibu illa mu'minan wala yakulu ta'amaka illa taqiyu. Tokwananga omukwano okujjako nga mukkiriza. Era talyanga kummereyo okujjako nga mutya Katonda. Nolwekyo baddu ba Allah balungi abakkiriza, twewale emikwano emibi. Twewale emikwano emibi. Ekyo bwe tutakikole tujja kwesanga nga tuli mu kuzikirira. Oligenda okuzuukuka bwoti ng'olaba ebitonde by'otalabangako nga tokyasobola kudda mabega. Nga tokyasobola kudda mabega. Emize emibi gireke lwa kutya Allah. Toleka kwenda olw'okuba nti nno otya siriimu. Okwenda kuleke lwa kutya Allah. Ojja kufunamu empeera mpitirivu. Ojja kufunamu empeera mpitirivu. Weerabidde? Weerabidde? Aya ze twasomyeko waggulu awo. Allahu azza wa jalla oluvannyuma lw'okugamba nti yudhaafu lahu al-adhabu yawma al-qiyama wa yakhuludu fihi muhana, yatuteerawo obufulumiro. Yagamba atya? Illa man taaba, okujjako oyo abeera yeenenyezza, wa amana, nakkiriza, wa amila amalan swaliha, n'agoberezaako n'okukola emirimu emirungi, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allahu akbar. Banange Allah nga mulungi. Okwo kwenda okukobadde oyenda, bw'onookola tawuba eyannama ddala. Twasoma ku kwenenya mu misomo gyaffe egya obulamu obweyagaza, ne tulaba obulungi obuli mu kwenenya. Bw'onookola tawubatan nasuha, tawuba eyannama ddala, Allah agambye nti yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Abaneenenya olw'enenya olwannama ddala, ne bakkiriza olukkiriza olwannama ddala, ne bagoberezaako okukola emirimu emirungi, ebibi biri bye baakulembeza agenda bibafuuliramu birungi. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Ye Allah subhanahu wa ta'ala kuvadda ghafuran rahima, musonyi ate musaasizi. Ekigenzeko ewala ghafuran, tanwini ye yetegeeza ki? Tekuliiko kkomo okusonyiwa kwe n'okusaasira kwe. Ghafuran rahima. Allahu akbar. Waman taaba wa amila swaliha fa ulaika yatubu ila Allahi mataba. N'oyo nno munnanga abeera yeenenyezza, n'akola emirimu emirungi, n'akola emirimu emirongoofu, n'akola ebyo Allahu azza wa jalla by'ayagala, mazima ye aba ddala aba yeenenyezza olw'enenya olwannama ddala. Abeera yeenenyezza, abeera zze eri omulezi we oludda. Abeera zze eri omulezi we oludda, era okwenenya kwe kukkirizibwa. N'olwekyo baddu ba Allah bulungi abakkiriza, va ku mikwano emibi. Emikwano egyo egy'okuyigiriza music. Wulira kayimba kano muganda wange kapya kafulumye, kawulire. N'otuula mu mmotoka n'akuteerako, naawe n'onyeenya omutwe ng'eno akagere bw'osamba. Ka music kakuyingidde, tomanyi nti butwa bwe bukuyingira mu kifuba. Akubisse omubi, akubisse tokyalaba. Ono mukwano gwakuwa butwa, gwolowooza nti nina mukwano gwange nfanfe, naye butwa bwakuwa. N'olwekyo twewala emikwano emibi, tuddukire eri Allahu azza wa jalla, tumwenenyeze ebyo bye tumusobya. Tewali kubuusabuusa, ajja tusonyiwa. Ebyo by'okulembeza okukola ddala bw'oneenenya olw'enenya olwannama ddala n'obireka kululwe, agambye nti sayubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Ebyonoono bino ajja bikyusaamu birungi. The choice is yours. N'olwekyo muddu wa Allah omulungi mukkiriza, barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan.
Sheikh agenda maaso n'okubuuza wa kam min insanatin twahiratin afifatin bamekamu bakyala nga abadde mukyala mulungi, mukyala mutukuvu, mukyala akuuma ensaaze, tayenda, naye asbahat min albighaya, naye n'akeesa ku makya ng'atandise kuba bwa malaaya, wa iktarafati azina, n'abanga agwiridde ddala mu bwenzi, takyawuliramu. Naye jjukira abadde mukyala mulungi, mukyala munnaddiini. wafarratati fi irdhihi wafarratati fi irdhiha. Omukyalo ono n'abanga yejjeeko ekitiibwa kye, kuba totandika kukola bwa malaaya kobenga obadde mukyala wa kitiibwa otya n'otandika okuba obwamalaaya ne bakusanga awo ku street nga weerenga, teri addamu kuwa kitiibwa. Naye ng'ebyo byonna bivudde ku ki? Bisababi karinati suu'i, bivudde ku omukwano omubi gwe wakwana n'akuyigiriza n'agamba gwe onofiira mu bwavu. Aboononefu balina enjogera egamba mbwe ekitaggwaawo kikuwa engaba. Imagine ogenda kuggwerera, tugende gwe twekolere ssente, naye nga jjukira ono abadde mukyala mulongoofu, mukyala munnaddiini, mukyala eyeekuuma. Naye olw'okuba yakwana emikwano emibi, ddaba ebimuviiriddemu, atandise okuba obwamalaaya, ayonoonese mu maaso ga Allah, ayonoonese mu maaso g'abantu, famire yagiswazizza. Oyo nno gwalaba oyo muwala wa gundi, muwala wa Haji gundi wali ku kkoona, tomujjukira. Kabadde wano kawala katonga kalungi kannaddiini, kambala ng'obusiraamu bwe bugamba. Naye laba munnange, anti bwe yakwanangana na kino ekiwala kya gundi ekyonoonefu, daba naye yamwonoona, alaba ebyavaamu. Oyo muwala musiraamu, oyo si ye Yudaaya, nga ddala yiye. Naye omukwano gwe yakwana omuvundu, ebyo ebyamuviiramu. Bantu ba Allah balungi abakkiriza, tukwane emikwano emirungi eginaatugasa. Bwe tutaakole bwe tutyo, tujja kwekanga nga tutuuse mu maaso ga Allah azza wa jalla ng'ebintu byatwonoonekako dda, naye nga tokyasobola kudda ku nsi kubitereeza. Nolwekyo badde ba Allah balungi abakkiriza, ensonga eno ey'ab'emikwano aboonoonefu, engeri gye bakosaamu engeri gye bakukosaamu, ensonga ekyagenda mu maaso. Tujja kwongera tutunuulire Sheikh ebintu byasengese wano. Tulabyeko ebibuuzo 6. Ekibuuzo ekisooka, kam min insan dakhana bisababi karini su, bameka bantu abayiga okufuuwa taaba naye nga kivudde ku mukwano gwe ono omwononefu gwe yakwana. Kam min insanin zana bisababi karini su'i, bameka mu bantu abayiga okwenda n'agwa mu bwenzi lwa mukwano gw'omubi ono omuvundu. Kam min insanin sharaba alkhamra bisababi karini su'i, bameka abanywa omwenge. Nze bangi bendabye nga basiraamu, va ku kuba nti basiraamu bawarabu nga bavudde na Saudi Arabia ne bagunywa ne batamiira ne bagweri ne bagugula ne bagutikka ne ku nnyonyi, teri ajjajjaaza nnyonyi yaabwe private. Kam min insan sharaba alkhamra bisababi karini su'i, omwenge guno ye maama w'amazambi. Obeera toyina kyotasobola kukola, buli kimu oba osobola okukikola, osobola okwenda, osobola okubba, osobola okutta omuntu. Lwaki? Amagezi geewunzise.
كم من إنسان ترك الصلاة وانتكس على راسه بسبب كرين السوء omutwegwe negumulimba limba nti ene swala nayo ojja kusala okyali muto sitani ekulinye ku mutwe ofunira wa tewali kam min insanatin mutahajjibatin tarakat hijabaha wa tabarrujat bisababi karinati su'i bamekala kyala abali bamanyiddwa nti bakyala balungi bebikkirira niye bwe bakwana emikwana emivundu hijabu ne bazisuula eri wa kam min insanatin twahiratin afifatin mukyala mulungi munnaddiini ayambala bulungi yekuuma tayenda asbahat min albighaya naye nakeesa ku makya nga malaya prostitute ali awo ku street yetunda naagwa mu bwenzi wafarratati fi irdhiha tekyali amulaba nti ono yaliko omuntu mulamu neyevumaganya n'avumaganya kitaawe n'avumaganya famire ye lwaki bisababi karinati su'i lwakwana mikwano mibi nolukibadde Allah balungi abakkiriza ensonga eno tujja kujongerayo Sheikh akyalina byatunyonnyola wano naye akaseera kalabika katuweddeko n'omusomo guwanvuye katukomawo biidhinillah nampanjagira Allahu azza wa jalla atutaasa atuteeke mu abo ab'okwewalira ddala okwana emikwano emibi atwewaze okwana emikwano emibi tumwanjagira Allahu azza wa jalla atutaasa omubi sitaani aleme okutubuzaabuza nga buli lwe tulaba ab'emikwano nga babi tubeewale tudduke zambwa tudduse eddiini yaffe. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Manizanga mpanjagira Allahu azza wa jalla teke mu abo abawulira ebigambo ne batwala mu ebyoka eby'omugaso ebirungi byonna ebitidde ku lulimi lwange Allahu azza wa jalla yansobozesezza okubibatuusaako ensobi ezibadde muzange enganze era mulajanira abeere ng'azinsonyiwa nammwe aleme okuzibafuulira ekibabuza. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله يا نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.